okusinzira Kampala Uganda okwanga tuliziganya nammwe mugye balekoje mukwasaganya muli mutya buli omu woli webala kadde kowaayo Gola Moses ono y'omu ku bavuddeyo okulajanira gavumenti mu mbeera ya coronavirus eno agamba nti tafunye mu gavumenti eno mu kaseera kano alajana ayagala gavumenti emugulire ensawo y'obuwunga n'ensawo y'omuceere agamba nti omusajja yanyweranga jjaga y'obuugi namba buli ku makya takyasobola kuginywa yadda ku kikopo kimuggama olw'ensonga ebyokulya tewali kubanga ensi terina byakulya abantu bali awo buli omu yeekuteera mpola mpola kuyiya kimubeerawo tetukyali akukuta tulya kubeerawo nakuwangaala n'olwekyo navudde n'ajja n'agamba mumuyambe asobole okuba ng'asigala akola exercise ze kubanga bbe emibiri gyabwe egiri mu bintu bya kickboxing n'okukubagana ebikonde gifaayo nnyo ku nsonga y'emmere bwe batalya kiba kibakola bubi nnyo so omukulu ono y'omu ku bavudde n'ataawa n'agaa gavumenti singa esobola yandibadde emubeereramu ne bakakokulyako emufuniraayo n'asobola okuba nga neyeebeereramu.